But dearest, mwasi, muli mutia, kansubire nti muli fine, nange ndi fine. Hey, mba ndiza nyo kuflora hand faces, ata naba kusubscribing, kusave subscribing, ni ya subscribing, da katonda kwa techo singa okwa kila video, we kunyumi demkwa likinga video, sharinga, commentinga. Kakati wa mikuwa business, josobu lokole Uganda, gati tutade muna capital mungi nyo, ate nufuna kama goba. Ye business eya fruits and vegetables. Nze nkubulire eyo business. Abantu abamu bagiyisa akamaaso naye ate eyo business efuna. Olw'ensonga nti abantu buli kiseera balya. Balya ebirungo ebyo. Oba okitegeera. Gw'ofuna wantu ka trading center okitegeera. Oba n'oteekawo omudala gwo bulungi nnyo n'ogutuuzaawo ng'ogenda n'osuubula ebintu oba nakawa oba okitegeera oba kasubi waliwo abasuubula enakasero oba okitegeera n'okola ki n'oteekawo ebintu byo ebirungi okitegeera kati waliwo okuba nti n'okola ekimeeza bulungi nnyo n'okiteeka ko amadaala maaso okitegeera n'ofunayo obubobwo mugenda okuteeka butungulu green pepper cabbages buli bintu ebyo ng'ofunira obubbo bwabo n'oteekawo obutunda miyembe okitegeera green zezo n'ozireeta fruit season ez'enjawulo n'oziteekawo mukwano bajja kuwagira oteka uko ne umbrella obo kitegira obato oli mukazimbe ne umbrella noteka u obase kyo nokolera ddala akantu obaka kakibawo ngako obo funye kioski okitegira noteka u ngebintu byo bisulo omo ekiro okitegira mulimu abakola ekimeza nga ekimeza emabega nga ataddeyo ki owantu busefu byo moso ngoma zokola moso bolo teke ebintu byo okitegeera ni wabirawo abazimbira ddala akayumba nga ekiro ateekamu ebintu byo kumakya n'abifulumya osobola n'okwongerako matooke lumonde ngoyo okitegeera omudaala kwegamba olina okukola omudaala nga gunyirira abantu batuuka nnyo ku bintu nga bingi ate nga binyirira nga birabika bulungi okitegeera buno obunyanya buwaliwo obunyanya obwo obutone nnyo obuli obwo buleke mpozi nga waliwo ababukusaba naye leeta ennyaanya nga omanyi ennyaanya eyo erabisa etunda omudaala engeri gy'eri nti myufu kati omuntu wagirengerera ewala ng'ennyaanya enyirira akyama bukyami ate omuntu agenda jjukira ennyaanya ne wooba ogiguze nga ya buseere era etunda ki etunda ebintu ebirala okitegeere kuba omuntu waba n'enva ennyaanya aba ayina ogifuna okitegeere ennyaanya aba ayina ogifuna akatungulu aba ayina okukafuna gwe ne weeba ya buseere ennyaanya gwe giteekewo bi ovakedo ebikajjo n'obitemaatemamu n'osobola okutunza abantu kabejezi ng'omanyi webasala oyigo okuzisalasala n'oziteeka mu ki mu buveera kasoma wajja ng'omuwaki ensala esale abantu baagala nnyo ensala esale tebalina obwo budde butwala kabeji nnamba okitegeera ayinza n'okugamba n'agula kabeji nnamba n'akugamba gisale esale n'omusala esalirako oba okitegeera ekintu ekyo so ba mikwano bizinensi eyo ey'omudaala temugikola ki temugigira oyina okuba nti omanyi okukeera mu butale obwo obunene okeere bakeera nnyo kubanga ebintu ebyo bifuna nnusu ku nnusu jjukira mu katale babawa mulengo ennaanansi ne zibanga ennaanansi oba ttaano za 15 okitegeera ennaanansi medium oba 3 15 omanya nti buli omu oba ogisuubudde 5
kati wotuka kumudala ago oli wadembo no jitundo olukumi dokumi mu bitano nawe obo kitegera eh obo no ganusu kunusu ebintu ebyo bibeera mulengo ekiganda kya katungulo oyinzo kigula enkumi katugambe 1,200 awo 3 naye kiba kinene bwe kiti ebuno obutungulo ono obuganda obwo abantu nno babwagala nnyo kuba buwunya nnyo munda mu nva okitegeera n'okireeta ekyekiganda n'okijjamu butonotono obwo n'obuteeka wali ng'obusibyeko obuso mukwano ekiganda kyewaguza 3,000 oyinza okiggyamu 1,000 ze nkubuulira eyo business nayo temugisuulirira bamikwano era woba oyina capital mutonotono ne woba toyina mutonotono kubanga olaba abakazi abamu oku kwebali kwebawerera n'abaana kwebaliisa abaana kwebagira ate n'okwebeezaawo mu bulamu n'abaana abo nze mbabuulira omuntu awerera ogundi ye ku mudaala paka abaana ku campus n'amalako bulungi nnyo ne bamutikkira naye mu ssente ng'aziggye ku mudaala ogwo abantu gwe bayisaako amaaso okitegeera kati gofuba okulaba nti omudaala ago guba gunyirira nga n'emmotoka zisiba ne bakutwalako ebintu ebyo okitegeera nga wootameroni ogireeta n'osalasala bu piece ayagala ky'olukumi ng'omuwa ayagala ennene emu nnamba nga atwala okitegeera omudaala ago gukole nga guli kiraasi nga guli kiraasi gulabika bulungi byebyo nno mwongere okusubscribinga atana subscribinga likinga commentinga sharinga n'abasubscribinga edda mwebale nnyo mwebalire ddala.